n'amasaza ag'enjawulo. Enkola yaffe bweri okujaguza tukutandika na ssaawa, kyokka tetubeera mu ssinzizo nga bwe tuli wano leero. Ndowooza ffenna abaali wano tumanyi nti Omuteregga yadda mu nsi ye nga 22 Julaayi 2024. Kyokka nategeeza Obuganda nti abasawo tebannayagala beenaamula emirimu oba okwetaba ku mikolo okutuusa nga asuukidde ddala. Katonda ayambye kalema kansinja ayolera obutereera. Mmanyi Obuganda bulina ennyonta okulaba ku ntanda. Kyokka mbasaba tube bagumiikiriza, tusoosowaze ensonga ezikwata ku bulamu. Bwe tutyo tukyatambulira ku kuluŋŋamizibwa kw'abasawo. Kyavudde tabeera naffe leero, naye byonna ebiri wano nga bwe njogera kati alaba abigoberera. Nammwe mwenna amaze okwebaza Katonda abalabye. Ng'aboogezi abasoose bwe batubuulidde, omubala gw'okujjukira amatikkira okw'omulundi ogwasatu n'ogumu kuvuga nti obumu bwaffe ge maanyi ga Nnamulondo. Mu myaka 31 nga Nnamuswala wano, ye mwene n'Obuganda bwonna buyise mu bizibu n'ebisoomoozo ebiwerako. Okuzzaawo Obwakabaka twalimu okufumbuya, okutuddiza ebimu ku bintu byaffe. Ennaku ntono eziyise mwogeddwa nako wano omulabirizi. Tulina abeefunidde okuyuya Nnamulondo. Tulina abeefunidde okuleetawo enjatika mu Uganda ate n'okutyobola ekitiibwa kyaffe. Ekyasobozesa okuddamu okuba Obwakabaka bwali bumu. Abantu ba Buganda nga bassa kimu nti Kabaka agende naddala mu Buddo. Singa si bwe gwali kyandibadde kizibu okusinga. Ekituvumusizza ebisoomoozo eby'enjawulo okutuuka leero bubadde bumu. Muleke mbabulire, kizibu nnyo okuwangula abantu abangi ate nga bali bumu. Mu myaka 31 nnyinimu ayigiriza abantu be bonna awatali kubasosola mu mawanga, mu ddiini oba mu ndowooza z'ebyobufuzi. Kyemuva mulaba ng'abantu ab'amabala ag'enjawulo bonna tutuula nabo kubanga cuucu bw'atyo bwakyagala. Ayinza okuba abagazaawo okututawaana naye okutumwabula kikafuuwe. Era abasaba tunyweze okusinziira ku bikolwa byaffe. Bwekyo kyokola bakiyamba Obuganda kikinyweza oba kitwalamuza olina abantu abangi ebitasobola kutiraba. Ebikolwa ebaayimba enyimba mujazimira basoosowaza kwagala Kabaka naye bisekiriri. Inji yange ng'esalayo.